Omuntu w'omuyamba n'omulangira ofaanana tatawaanye muwa buyambi. Abantu bangi balinako be bayambye naye nga tebavangayo balabisa. Situganye wabeerawo obulumi munda gw'oyambye obutakusiima kiruma nnyo. Naye bw'oba ne gw'ojunaakolera Katonda tomuyamba mbu lwakuba banakuwaana. By'ogamba mbu wataasalona gy'alimpa era mbu yali wakufa singa siggwe. Ewamwe nalabayo amalalo mangi baafa ogenze luddawo. Maama Fina asinga wano okuyamba ani gwe wali owulidde ng'alangira munnange ebintu by'okufa n'okufuna bya Katonda. Bw'obanga oli yaddeko si kirungi kudulira banaku bya Katonda. Eby'okutaasa obulamu Katonda yasalawo ngerekaze bya Katonda. Danieli bamusula mu mpologoma naye tezamukombako yadde bya Katonda. Ku olwo nnali wakufa Katonda naponya si bamweyana bya Katonda. Kale ayoyo nno omukulu lunaggwa luno alimpa naye tusaba awone naye aleeta oluyimba version yeye. Actually ndowooza okugatta ku kintu ekyo nina omukyala yayogedde nange olunaku lweggulo nina nga alina point ku bintu by'okuyamba. Twali mu bintu by'abaana okujja abaana ebweru na biki twagala okwebaza abantu abalina contribution yaabwe zemukoze. Naye ebiseera ebisinga hafibwa ajja nga Saima abadde mulwadde n'abaako contribution gy'amuwadde yeerabira nti obulwadde bwa Saima buyina gye bwakolaki gye bwatandikira. Wakati ng'abantu bayambibwa ne saazi nga bakyetaaga obuyambi ate munange waliwo abayamba abaana abo okuva ne mu COVID kuba babaddeyo. But I think tujja kukyogerako nnaku olwenkya tufundikire wano. Olutambula mu ba celebrities.